Producer kibi nnyo kibi ddala omuyimbi muganda waffe Sheebah Karungi Gweyayigiriza ebyokunywa enjaye n'ebisigaddewo omukyalo ono kigambibwa okuba nti oba oliawo lesbian omukyalo ono yava mu ggwanga n'agenda mu ggwanga lya Canada embeera si nnungi. Njogera ku muyimbi amanyikiddwa nga Keko Town. Yakuba oluyimba olwamutunda nnyo paka ku African continent baluyita This Is How Do It. Yali featuring Radio and Weasel. This is how we do it. She's a rapper. Y'omu ku Bannayuganda barapper be twali tulina yasayiningibwako Sone mpola mpola. Keko wetwogerera obulamu obwewaliikiriza face egenda mu maaso n'okuba nti esanawo olw'okuba nti akozesa ebiragalalagala era nga yeetaaga ssaala. Keko yali tight nnyo tight bade wa Sheebah era nga oba oliawo bingi ebyagenda mu maaso n'okuba nti mutabukako nga bali babiri. So far kigambibwa owakitoweza okuba nti mbo Sheebah yagenda mu maaso n'okuba nti amuyigiriza ebiragalalagala. Sheebah ni y'omu ku abo abeetanira akantu ke bayita enjaga era nga Sheebah naye sometimes bivaako bazivaako n'akola byalina okukola. I want you to pray for Keko asobole okuba nti aterera adda engulu, asobole okuba nti oba oliawo obulamu abutambuza nga bwe yali butambuziza abanga abantu be bali yagadde okuba nti abutambuza. Otherwise obulamu bwesi bulungi ngana kutuusaako Keko omwerabireko embeera ogirabe bweri olime kugamba nti bano abaana balimba nnyo. Keko wuno mwerabireko. I'm doing my shit, yo. I'm doing that shit I like. What is it? Chicken joint in Kimber. That is cool.
the gatekeeper. When things are getting real, I am the reaper. You reap what you sow, so she must be a diva. She never wants to leave you, cheating me neither. She do the same thing to me, the King Steve Fever. Believe it. It's neighborhood now, yo, I do it for the people. Now I'm just trying to listen to you. everything really. The way I'm fighting for land through this.
Guess how much that coffee is right now? A clue. Where's a clue? $1? Yeah, you know, you take that movie, you get how much coffee you get. What? $1. Come on. I wake up, I see you as you leave. I feel it, I see it as you leave. When we kiss, I went deep, but you're far. Ever loving me. Those words I hung on to. Oh God, I was a fool. You became my bad habit.